The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Teddy, have you noticed how little attention science and health issues get in the media? Totally, Edgar, yet science information is very important. Yeah, for sure. That's why the Health Journalists Network is here. How can they help? They are a group of journalists dedicated to advancing public understanding of healthcare issues through impactful reporting on health and science. Oh, really? Yes, they meet up every month with scientists and researchers, policymakers, and activists at the Science Media Cafes. They then relay what they discuss to the public. Does that benefit us? Oh yes, very much so. This helps with health and science literacy for a healthy Ugandan society. Okay. I love getting informed about science and health issues. Health information makes all the difference between life and death. I'll look them up and engage them. That's great. They are based all over the country. Oh, okay. That's interesting, and they should be making real impact. They are empowering health communities through journalism. Journalists can save lives just like doctors. Kankwaniriza nnyo program ya Voltage gaba masanyalaze gennyini olunaku luba lwakuna essaawa zibeeremu eyakawungeezi okutuukira ddala ku ssaawa 3 ez'ekiro. Nze Omumbejja Luwedde Lilian era nga tugenda kwatambula ffenna ate nga bwe twongera okuttaanya ku nsonga ez'enjawulo nga bwe zitambula mu ggwanga lyattu Uganda. Tuli mu kutunuulira bunkenke mu bibiina eby'ebyobufuzi era nga bwe twogerera olunaku olwaleero omukyala Nakandi Winfred yali yeesowoddeyo okuvuganya ku kifo ky'omubaka wa Parliament akiikirira abakyala mu Kampala. Olwokano nno bwe twogerera yategeezezza nti agenda kusooka abiteeka ebbali n'alangirira nti withdrawing her candidature oba her expression okubanga akulembera abakyala mu kibuga Kampala. Ekifo kino yalangirira munnange bbanga liyiseeko bukyanga alangirira n'ebipande bibadde bitambuziddwa oba bitimbiddwa mu kibuga Kampala ng'ono nayagala ntebe ya Woman MP Kampala District. Olunaku olwaleero akubye olukuŋŋaana lwa bannamawulire n'ategeeza nti tagenda kubanga yeesimbawo ku ticket eya NUP nga bwe yali alangiridde. Ono nno ensonga gy'awa kwe kuba nti obwerufu mu process eno kye kimuleetedde okuba nga ate withdrawinga. Ebibuuzo bingi ebyebuuzibwa olw'ensonga nti ne Honorable Nyeko Derrick gye buvuddeko naye yagenda maaso n'okuba nga ava mu lwokaano. Ye nno munnange ekyamujja mu lwokaano tekyategeerekeka bulungi, naye obubaka bwe yateeka ku mikutu gimugatta bantu yategeeza abantu be nti kino kyakoze akikoze kimulumye nnyo naye yali alina okuba nga akikola. So nno ne weesanga nti ye olwokaano yaluvaamu, naye ebyo byonna bireeta ebibuuzo bingi. Kituuzaayo ku mulamwa gwe twalina okwogera ku banna NUP abaali bameddwa kaadi, abamu nga beemulugunya ku bakulembeze abakulira akakiiko ak'ebyokulonda mu kibiina ekyo, so nga ate abalala bagamba nti ensonga za byabufuzi oba oliawo ze zaabalemesezza okuba nga baweebwa tiketi. Ebyo nno bikyatambula bwe bityo, so nga ate yo mu PFF abakyegatta ku kibiina ekyo nabo bawera. Abamu bali mu kusala ddiiro okuva mu bibiina ebyobufuzi eby'enjawulo, of course okuba nga beegatta ku kibiina ki People's Front for Freedom. So nga ate waliwo abalala abali mu kuva mu bibiina ebirala era nga nabo beegatta ate mu bibiina muli ekibiina nga DP, gendako mu FDC n'ebirala bingi nnyo. Bwe twogerera akakiiko akateekebwawo okubanga ate no munnange kawulira okwemulugunya kw'abo abaali beesimbyewo
kuvuganya ku bifo ebyenjawulo mu SEC oba giyite Central Executive Committee mu kibiina ki NRM oba olukiiko olw'okuntikko mu kibiina ki NRM munnange kagenda maaso n'okuba nga kafulumya ebimu ku ebyo ebyasalibwawo. Akalulu k'abavubuka bagiyite wing ey'abavubuka mu kibiina ki NRM okulonda kwabwe ate no munnange kwasazibwamu era obuwanguzi obw'omukulu Tanga ng'ono mutabani wa Dr. Tanga Odoi atwala ebyokulonda mu NRM munnange nabwo bwasazibwamu omukulu ono Collins Tanga. So nno mu kusazibwamu ne kiba nti bano balina okuddayo mu kalulu okwongera ate kuvuganya. Abamu ku be yali yeesemyewo nabo of course baali beemulugunya kukuba nti ono obuwanguzi bwe babukubamu ebituli olw'ensonga nti taata we Dr. Tanga Odoi yatwala ebyokulonda mu kibiina ki NRM so nga bagamba nti obuwanguzi bwe buliko akabuuza n'ebyokwemulugunya. Tujja kukoonako ne ku nsonga eyo katono nnyo naye nga abakulu b'enera mu studios okuli Mayanja Robert ne munna NUP Muwonge Vian bakalide dda mu ntebe. Ngenda kuba mpulira okuva gye bali nga bwe batubuuzaako then oluvannyuma tuyiteko mu wiiki katono nnyo tube nga tetuyingira mu nsonga enkulu ennyo nga mulimu n'ensonga ya banna NUP abali mu kugenda mu maaso n'okuba nga bakwatibwa. Bano nno emisango gye bavunaanibwa of course gya kubeera okola dduyiro w'ekinnamagye giyite parade eyalabikira ku mikutu gye mugatta abantu nga bano beenaanisa ebyambalo byabwe ebimyufu. Byonna tugenda kuba tubyogerako olw'ensonga nti amyuka omwogezi w'ekibiina ki NUP omukulu Waiswa Mufumbiro ye naye yagombeddwamu obwala n'omukyala Sauda Madada. Mbaniriza nnyo akawungezi k'olunaku olwaleero. Omukulu Mayanja kantandike naawe nga bw'olamusa ku bantu. Abatulaba akawungezi k'olwaleero mbalamusizza nnyo. Olwaleero kannamuseeyo ak'ensusso abantu abawangalira mu ggombolola ya Mumyuka Nakawa naddala emiruka Mutungo Luzira Butabika ne prisons abasomye okulaba nti ku mulundi guno ku lukiiko oluteeseza ekibuga tutumayo bansonga ne bye tukimyeyo nga bya nsonga. Era njagala okwebaza ba foundation ambassadors aba Sarah Kanyike Foundation betwabaddeko nabo mu lukiiko gagadde wano ekibuli Police Children's Primary School. Bangi batambudde okuva mu divisions ez'enjawulo. Lwabadde lukuŋŋaana tabamiruka naye ng'omulamwa omwana w'omunaku asoma atya eby'ensonga. Amawulire nno gano galeese akabuguumiriro mu kampu Mukajanga mwe tunoonyeza akalulu ak'okugenda ku district kubanga omukyalo omu yatuuse n'agamba mbu tubadde nga bino tubiwulira eri Kabaale ew'omugenzi Musinguzi Galuga omu abadde aweerera eggombolola. Nanti tulina ababaka wano abafuna ensimbi empitirivu naye basinga kumbagulira nnyo walagi mpozi n'amata mulumbe waliyo eyo akabinja k'abantu bo nga balina brand oli yatuuma n'okwetuma kibeere kyante. Buli awafudde omuntu ng'ekidomola ky'amata kikola ki ebyobufuzi bye we bitandikira era we bikoma. So abantu bwe tubabuulidde nti tetusobola kukulaakulana naddala mu kibuga wano kuba mpulidde abantu boogera ebigambo bingi nnyo enkulaakulana twetaaga okuddayo okudefininga ekigambo nkulaakulana kyeki naye ekibuga tekisaana bannakibuga nga si babugumyeko. So ogwo gwabadde omulamu omukulu era njagala kwebaza RCC w'e Kampala eyatukoledde donation yakakadde kalamba. Njagala kwebaza kampani ya Moviti. Mwebale nnyo mwebalire ddala waliwo kibayita Moviti Foundation. Mwebale nnyo bebalire ddala okudduukirira enduulu. Twabadde ne campaign eya end school dropout by 2029. Jukira waliwo lipooti eraga nti abaana bangi batandika primary naye tebatuula P7. Bayingira senior 1 naye tebatuula senior 4. Lipooti ya publishingibwa mu 2017 yalaga nti kumpi abaana kakadde kalamba
tebamaliriza mitendera gya njawulo. Okay. So awe twajja campaign eyokulaba nti tuyambako abazadde okuzzaayo abaana ku ssomero mu budde mu lusoma olusembayo, kubanga bw'oba oyagala kutegeera ba dropouts tubategeerera eno ku endi ya mwaka bameka abatudde P7, bameka abatudde senior 4, bameka abayingidde university. Okay. Awo ne tukola research. Neyanziza nnyo TikTok TV okumpanga omukisa because bino tetwandibitegedde singa tetulina spaces nga zino. Neyanziza omukulu Muwonge Vian ogenda kubanga otulamusako naye nga tannaba kujja nange kantwala omukisa guno okwebaza mwenna abasobodde okutwegattako olunaku olwaleero nga tulina dialogue nga twogera ku impact of online media mu transforming a society oba mu kutereeza society yaffe mwe tuwangalira. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abalabi baffe era temujjanga okwo n'omulundi omulala bwe tuli batubayise ate musobola okubanga mutwegatta. Kakazindalo kako omukulu Muwonge Vian atuyisize mu wiiki ate olamusa kuba tulaba otuyisize ne mu wiiki bwetambudde. Neyanziza nnyo neyanzeege amannya nze mweyogo gwanga Muwonge Vian. Njagala okutwala omukisa guno okwebaza management olw'omukisa ogutuweebwa olutatadde okulaba nga tuyinza okwongerako ettaffaali ku ggwanga lyaffe. Njagala okwebaza omukubiriza wa purogulaamu eno kutukumaakuma wamu ne producer waayo. N'ate era njagala okwebaliza ddala be tubeera nabo ku pane eno okulaba nga tulina akatini ke tuyinza okuba nga twongerako. Naye kisingira ddala njagala okwebaza Omukama Katonda atukuumye nga tukyali balamu, si maanyi gaffe si buyinza bwaffe, era tusaba atukuumire ddala. Nsaasira abo abafiiriddwako abaabwe ate ne ntwala omukisa guno kuyozaayoza abo batuuse ku birungi. Ensi bwetyo bw'ebeera, abalala baba bakungubaga nga balala bali mu masanyu naye ensi bwetyo bw'etambula. Ne tusaba Omukama Katonda ffenna atugumye mu mitima. Wiiki eno ekisookera ddala njagala okubaza Digital olw'enteekateeka gye mubaddemu n'okuteekawo survey ey'enjawulo n'ekigendererwa ekya reforming. Era kindeetedde ekintu kimu abatuwuliriza media house wano nnyingi ze mmanyi nga omuntu okukyalawo mu puroguramu eva ku ssaawa mpaka ku ssaawa 3 nga moderator atwala akakadde kalamba. Era nkubira omulanga naye nga mpisa wano ku Digital bannannyini b'emikutu ebintu bino bayinza obutabimanya mu bannabyabufuzi nga babagambye. Naye bayembulesinga ennyo enkola ya surveys n'eno n'ekigendererwa ekyokutereeza. Emabega nina omuntu omu eyampita ku media house emu bwe namugamba nti nzijja nangaye kale naŋŋamba nti ojja n'amata kati saakifaako nnyo naye bwe zituuka ssaawa 10 puroguramu yali yasaye mpaka ssaawa 3 bwe zituuka ssaawa 10 naŋŋamba ndowooza ensonga yange kubanga ye by the way yalina mukwano gwange nakolako nga naye ku gundi ku lady emu naŋŋamba nti kansuubire tokyaleeta kakoko kati oleeta nte nemugamba nti ale kiki naŋŋamba nti ahanze atano nemugamba mukama wange sizina olina okulondawo kimu olondawo content gwe nnina oba si kyekyolondawo aba balina ssente. Kati olwa microfinance tumanyi Pride microfinance baba yaze ku eyo show bamujjako mmeka. So kino omuntu omulala ayinza okukiraba ng'ekintu ekyangu naye kimma abantu omukisa abayinza okuba nga balina kye bagamba eggwanga. Era ne ntwala omukisa guno okubeebaza wano kubanga byanemuwa platform n'ayongerako nga talina wadde ssente z'abawadde. Tukitwala nti kya mugaso. Ndaba nnyo ne show kunene endala bumuyita bannabyabufuzi ab'enjawulo bemuyita ab'ebyobuwangwa okulaba nga bayinza okubaako kye boogera n'ekigendererwa ekyokuzimba eggwanga lino eno. Ekyokubiri Lilian njagala tusaasire nnyo eggwanga lino eno. Bwe tunaaba tetukozeewo kye tukoze nga ne Katonda mu kaseera kano eno tajjukidde ku baana be tugenda kufiirwa eggwanga lino Lilian. Tutya? Lilian okimanyi nti tusobola okubeera wano netugamba nti omuliro gukutte wano nkitwala eddakiika 2
nga poliisi tennajja nga n'ambulance tezinnajja kutwala ffe oba tugeza ababadde bakoseddwa naye obadde okimanyi tusobola okubeera wano eno Mayanja nayo ya pizza mu dakiika 5 nejja. So ebintu ebyo bibiri njagala obitunulire mu context nti amawanga bwe tunaba twakuzimba amawanga abantu okutandika mu kifaananyi ky'eggwanga nga beerabamu twetaaga poliisi ekola nga bw'olaba private sector nga pizza weesobola okutuuka amangu wano ne poliisi obuvunaanyizibwa bwayo ate yo yandibadde etuuka n'amangu nnyo n'okusinga owa pizza. Tuwangaalira mu nsi nga okufiirwa essimu ate si omuntu afiirwa ekitiibwa. Tuwangaalira mu generation eno nga n'okuswala tetukyaswala abaana bambala obukete abakulembeze buli omu akola bibye kugamba ng'ensonyi ziwedde ku bantu. So kineeraliikiriza okulaba ekkubo lye tukutte era lyani mbeeraawo nga ndi ku ka TV kange bino bi TV bikibuto manyi ze kyenina mbeeraawo n'abaana bange ne mbatunuulira bwe nti nga n'ensi eno baligibeeramu batya kubanga ndaba ebiseera by'omu maaso ebijja byoleka katyabaga kokka bw'olaba leeta abaana tebasoma bw'olaba ekiri mu malwaliro n'olabe binenyezebwa ku gavumenti oba n'abazadde nammwe temukyakola mulimu gwammwe ng'abazadde. Patire binenyezebwa gavumenti kubanga njagala liyani abali eyo bategeere nti gavumenti erina n'obuvunaanyizibwa mu maka gange. Kyova olaba gavumenti eyinza n'okunkugira okukwata muwala wange akabadiya nenga nti akotoka mukwata. Naye batujjukira ebiseera nga covid enamba y'abaana abaafuna embuto nga bazifunira waka nga banenya gavumenti olw'okuba nti amasomero gakyali maggale. First lady n'avaayo n'akyogerako n'agamba nti abazadde oba oli awo bwe batakoze buvunaanyizibwa bwabwe ekyaviirako abaana abo okufuna embuto during covid because tebazifunira mu masomero wabula bazifuna mu biseera. Weesiimira bebaze Katonda nti oli mumbejja ate n'owoowangalira towangalira mu nzigo ttanga nze gye mpangaalira. Nze gye mpangaalira nfuluma ngenda ennoonya 10 ne mukyala wange n'afuluma agenda anoonya 10 abaana ne tubalekera baneibo ba ne tubalekera ekyalo. Twandibadde nga naffe twagala nnyo abaana baffe batubeerenga okumpi nga naffe tubeerawo ne tugamba nti lwaki omwana wange kubanga obusobozi tetubuyina obw'okubeera nga abaana tujja kubabeerako kubanga tuyina olina obuvunaanyizibwa obw'okumunoonyeza ekyokulya obuvunaanyizibwa tuyina bungi nemulekerera abaana. Ati kati kankubuulire ne bwe naabeerawo agenda kulyaki kyekiririrya nikyembadde nkugamba nti kyotasobola kujjawo y'ensonga ya gavumenti nti bino ebintu bitandikira na mu byanfuna. Ebyenfuna at the macro level bye byaffectinga ebyenfuna ebyavyane mu nsawo yange. Kyova olaba Lilian nakugambako wano lumu nekugamba nti bw'otunuulira statistics zikulaga nti family breakouts ezisinga ziri mu abo fe abawangalira mu nzigotta abaavu abanaku kaama nti nze ngenda kuddayo ewaka ne mukyala wange okusanga mukyala wange naye ensonga egenda okutuyombya nti bwe nabadde nvaawo nalesewo gumu 2 saamulekedde gumu kitundu naye gumu 2 gwe nabadde nkola ki gwe nabadde nina ekyo kigenda kutukola ki okuleeta embeera bwe kinaatuuka ku muganda wange Mayanja ayina omukyala ne waba yamulekedde emitwalo 10 ng'anyiize nga bujaleka 15 ajjako moone apo ajjako moone ebifi ojjako moba n'emmotoka amugulira empya n'omukyala ekyakite naye nze nange ku mulimu gyenva bambonyeza banfumyefumye nzizeyo omukazi naye anfumyefumye oluvannyuma nga naye mukubye nenyumba gy'osulamu terimu sirinja mmese bwe zibaso
bino ebintu abantu abaagala eggwanga lineeno n'abakulembeze tuteekwa okufumiitiriza kiki ekiyinza okuba nga kijja kubanga kirabika kinene nnyo n'okusinga ffe kye tulowooza. Weewaawo ngenda kuba nkomawo gy'oli mu maaso kaawo njagala okwaniriza omukulu Sendagire Muhammad tetwali naye sabbiiti ewedde newankubadde nga abalabi baaliko nga bakwebuuza kyamukiza mulungi nti w'oli akawungeezi k'olunaku olwaleero oba oli awo mu kulamuzaako ku batulaba otubuulire n'ekigenda mu maaso mu kibiina kya NRM. Yes, ndi musanyufu nnyo okubeera n'olunaku olwaleero. Amanya n'eddoboozi Sendagire Muhammad Kasirye. Ndi regenerated naziddwa bujja oba reborn ku nsonga z'ekibuga Kampala era nga tukyaziriko nnyo. Unfortunately njagala okwetondera abalabi baffe n'okusinga ababaze nga bangoberera nti wiiki ewedde emabega natawanyizibwamu ebintu byalinga bibiri. Okusookera ddala nali nina okukola appeal kwoyo gwe baali bawa card eyowa Lord Mayor Mwami Kizito nga nemulugunya nti si yali agwanye okuweebwa card. Ensonga zange nga ziri clear nti NRM ebanga yasobola okulaba omukyalo ow'olubuto gwe baakuba abayaaye ku lunaku wali eri mu Kisenyi neraba abayaaye ababba obululu mu Kisenyi results nebanga teyina yo yalaba nga democracy alyoke awo democracy atambula nalaba nga bwali bulyaza amanyi okuba nga tebakansolinga Kisenyi 1 Kisenyi 2 Kisenyi 3 kubanga ababbi b'obululu baconcentratingira mu divisions mwe bayina amanyi okubba. Kakati Mwami Kizito nze nalina evidence nti baconcentratinga mu Kisenyi y'okumubbira okubeera nga numbers zeeyongera. Okay? Oba mu Kampala Central naye specifically mu parishes z'Ekisenyi ne Mengo. Then Mwami Mahadi gwe bajjayo ye yaconcentratingira mu Lubaga. Si mu lwakuba nti abantu bamwagala naye wabula mu kumubba. Then era mu wiiki y'emu mu Kyalirian nalina okudduka ate amangu ngende ku Electoral Commission okulaba nti oba at least nasobola okujja independent. Unfortunately Electoral Commission engeri gye yateekateekamu ensonga zaayo eyina kapati ke yayogera nti at least omuntu alina okuba n'abantu 5 abamupasekeninga oba abantu abasayininga. Kakati nze ne ttiimu yaffe twalowooza nti 5 ago gajja kubeera ga divisions era kyatwanguyira nnyo okufuna 5 ku division level. Ne tukwata abantu baffe 25 okubatuusaayo tebaatuddamu Moreover nga twaliwo almost ennaku 2 kubanga Electoral Commission yali esembera ennaku nga 2 nga 3 nga 4 nga 5. So fe nga 5 ku lunaku olusembera eddala almost mu evening lwe batugamba nti twagala abantu 5 pa electoral area nga electoral areas mu Kampala yonna ziri 14. Kitegeeza I needed more than 500 signatures. It was too late for us. Ekintu kyetwawulira nti kyali frustrating. However, njagala okugumya abantu baffe nti twakizudde nti Sendagire Muhammad nkyasobolera ddala okukola emirimu obulungi ennyo nga wenjagala kibeere lwakubadde nga si Lord Mayor naye tusobola okutuusa obuweereza bwaffe mu maanyi gaffe we ebbanga litumanya nga tukyali mu NRM era akakasadala emyaka 5 gineeno you will dearly feel what we are doing in Kampala. Watukamba keetonyeke gwake ojja kubeera ku ballot ya Lord Mayor. Kikyali kyekimu keetonyeke gwake nali ntegeeza nino kutegeeza nino kireetawo nti keetonyeke gwake nali ntegeeza okugenda mu maaso okufollowinga demokrasia. So mama ngeze we yali ansomesa yaŋŋamba nti omulimbo omwerekeranga paka ku mulyango. Kati simanyi oba omulimba yali gavumenti oba omulimba yali pate yange eya NRM. Kegwake keetonye twali tutegeeza democracy. Kegwake keetonye twali tetusuubiza abantu kye tutaakole. Tetugenda kusuubiza tulina plan B kye tutayina. Okay? Our plan B is very clear nti ensonga zaffe ziba nga zaali z'abantu kubalwanirira
tujja kusigala nga tubalwanirira. Mwami Sendagiro olidde ebigambo byo. Tewali kigambo kye ndidde. Siri wano leero. Ogenda kubeera ku ballot. Keetonyeke gwake siri wano. Ku ballot onaabaako tobeeko. Navudde ku nsonga z'abannakibuga. Ku ballot onoobaako tobeeko. Mu kiseera kino kye twogereramu mukyala Lilian. Ballot twasigaza ya mitima gy'abantu. Sendagire njagala kuwulira ye oba nedda. Amazima gali nti kwe tuli kubanga abantu baatulonda. Ngamba mu mitima gyabwe. Mu mitima gyabwe batumanyi era weetuli nnyo. Seza nnyo. Kati nnyo kyesaagala. Katono nnyo genda kuddewo. Batutereko koko Ssendagira atuyanye. Tuwene ku mazzi ag'okunywa. Omukulu Sendagire. Olowooza mu abakulembeze n'ebigambo byammwe because luli watugamba ku ballot kwoli already ng'owakanyiza ebyali byasalibwawo ekibiina kyo. Saawa zino olinga alidde ebigambo byo okubaakinga okukkiriziganya n'ensalawo nga bwe yatambula. Ensonga lwaki nagamba kegwake keetonye. Ensonga lwaki twagamba nti keetonye kegwake. Tulina okukimanya nti ebigambo bye twogera wano ne bannange bano bonna bye ebigambo bannayuganda abali eyo bye bawulira nga byali byakukyamuukiriza balonzi. No, listen to this. Bye ebigambo bye nsuubira nti bannayuganda bye bibaluma. Era batutunuulidde ng'abakulembeze abali wano ffenna nga tuli bannayuganda era nga balowooza nti no with us Uganda erina ebiseera ebirungi ebyo mu maaso. So akalulu ne democracy ali mu Uganda okubeera ku ballot it's a process. Kwegamba it's a process of holding authority okutuusa ebintu ebimu. Naye ate wabanga waliwo abaatuzannya here and there ne tubanga tetugenda kubeera ku ballot mu buntu tekijjeewo nti amaanyi gaffe ag'obuntu ne mu bwongo gafudde. Olunaku olwaleero mu America waliyo omwami bamuyita Charlie Kirk, I think Quick oba Kirk, I don't know, ne yafudde leero nga ekyamuse kyekyo kyennyininyini kye yalinga ajja ayogerako okubeera ng'ayogera ku gun violence era yennyini yeyamusizza. Naye Abamerika babadde boogera bagamba nti wabanga waliwo ababadde bamulwana ng'akyali mulamu kakati ate bagukumyemu bukumi abantu ate bagenda kwongerera ddala okugenda mu maaso ne ideas ze. So bannabyabufuzi bwe tuvaayo ng'ensonga zaffe nga Sendagire Mamadi ensonga za kibuga Kampala. Sendagire n'avaayo n'agamba nti agenda kujja kuba Lord Mayor. Era ababawuliriza abamanyi nti nno byayogera bya nsonga. Oba Mwami Vianney ng'ayagala kujja kuba MP mu kitundu kye. Oba muganda wange Mayanja. The key issue is not the position where Mayanja wants to come. The key issue that is more important is Mayanja's ideas towards his area and transformation. Because transformation of an area, that is what we call politics. Transformation of society. So awotagenda kuva Sendagire. Awotagenda kuva. Naye nziza ngala okwongera akadde atwongera okwogera ku nsonga eri mu kibiina kyo. Akalulu k'abavubuka kaasazibwamu. Ebimu ku byaleetera okusazibwamu kw'akalulu kano ensonga yali ya violence eyalimu mu process yonna yonna. Weewaawo nga n'abamu abaali mu lwokaano bagamba nti obuwanguzi bwa Collins Tanga babuwakanya olw'ensonga nti taata we ate yakulira akakiiko ak'ebyokulonda mu kibiina kya NRM. Obuwanguzi buno gwolowooza mu kusazibwamu bwasinzidde ku kikwongera kulaga fairness nti ekibiina kiri transparent mu nkola yakyo ey'emirimu? Kibuzo kirungi nnyo ky'ombuuzizza naye njagala nkiddemu nti first of all twaswala mu mazima. Twaswala ng'ekibiina kya NRM ne sekuswala yenna nti President Kaguta Museveni twamuleta ne tumutuuza mu tenti ye nga chairman ng'ate president w'eggwanga. Kyokka ne tutakoma okwo ne tu-invitinga bannaffe abalina ebibiina eby'amaanyi mu Africa okujja bawitnessinge the gloriness of our party. Bino byange President Kaguta Museveni nkakaza singa yali mu myaka gyange yalikoze nze Sendagire bye sisobola kukola ku kalulu akaaliwo. Kubanga President Museveni ekibanga ekyasinga okumunyiiza mu byonna ebyaliwo mu Uganda mu kiseera ekyo yali demokrasiya n'okubbibwa kw'akalulu. Yali spark. Yali spark. Wekibanga kye kyasinga okumunyiiza n'agenda mu nsiko. Ffe ensi gyatuzimbidde right now tetukyasobola kugenda mu nsiko.
wabula ensi gyatuzimbidde right now tulina options bbiri. We either divide ourselves amongst us or we tubanga tetutuuse ku ekyo njogera nga yetaliiwo. Wano ebbanga lyabeera nga waali definitely tujja kwogera naye nga we tugenda we shall go behind him nga twagala guidance. Naye waabanga taliiwo, that is Katonda wali bageze kubanga ogenda kwa Katonda Uganda ekyaliwo. Ensi ne system gyatu buildingidde ya either kweyuza mu democracy gwe tulina oba si kyekyo okola ebiri worse than that. Era kineraliikiriza okusinziira ku bye nalaba nga sendagire kineraliikiriza ku governance eno gye tugenda okuyingiramu ey'emyaka 5 egiddako. Ekyokubiri kineraliikiriza nti President Museveni yali badde azuukukiraawo wennyini kubanga njagala nkubulira lino eggwanga lyali limazeeko ekiseera kumpi lya weeks nga 2 nga president wali naye nga eggwanga teriri stable. The stability of a country is not just kuwulira mundu na masasi. But the stability of a country sometimes egira ddala mu context n'ey'abantu kye bawulira within themselves. Nti President Kaguta Museveni yatuula wali nga baministers be babadde nabo mu cabinet. First bagudde mu primaries. Abamu abagwa mu primaries ne balowooza nti oba oli awo museke tujja kola ki? Tujja kuwangula. Naye ne bagwirayo. Mubamu ba ministers be babateekako ne mu partition nti bali babbya akalulu mu primaries. Kakati olinga bamugambye nti yali yabba akalulu mu primaries naye ne museke gyali ayagala okukabbira naye ne bamukubirayo. The president's presence ekololo okuwitnessinga amaloboozi g'abavubuka. President n'agamba muddemu akalulu k'abavubuka nze nga munnabyabufuzi era alabira ewala nina signals ze nafuna. President lwaki yayogera kuddibwamu kw'akalulu mu bakadde. Nze na witnessinga president nga ajja for nomination baali bavubuka era be baaliwo. Unfortunately kano kakulu nnyo Uganda ne ba politicians fenna okutwaliza wamu abali mu opposition n'abali ku ruling government nga NRM tetwagala nnyo okudiscussinga ku events ne depth yazo kyezitegeeza. Nti President Museveni weewaawo ng'agezaako okupreparinga Uganda eri abavubuka. We are preparing Uganda in now a confused state. Awo njagalira okubuuza ekibuuzo kino. Bino bigambo byange katono nnyo njagala nakyo ogende nakyo. President yalagidde akalulu kano kaddibwemu. Mulina assurance kinti ebyaliwo luli ku mulundi guno tebigenda kukomawo. You see, key point eyakalulu okuddibwamu yali conflict of interest. Key point eyakalulu okuddamu yali erinnya lya Tanga Doi teryabulamu. But the same key points nange sendagire ezansula mu kalulu erinnya lya Tanga Doi teryabulamu. Era in the same key points nga ziri ezaddizibwamu kana akalulu. Buganda ne Kampala, it is one of the key regions that we have in this country. Weewaawo nga tuli nsi ya wamu naye Kampala tuba twogera ku Buganda. Kitegeeza nti ba candidates si bonna abali mu kalulu ako wekuba nga mu ffenna teri n'omu yayitibwa wadde okuwuliriza ezaali ideas ze ku such a key area kiba kitegeeza naffe batutwala we are nobodies in one or the other. Are you getting me? Am I clear? So the democracy the president went to fight for. Democracy president we agenda okulwanira. Yagenda kulwanira democracy nti muwonga alibeerawo nga ina ideas ze, Vianney alibeerawo nga ina ideas ze, naye abalonzi balironda nga balironda okusinziira ku ideas. Ekyabadde mu NRM abantu tebalonzeeko okusinziira ku ideas. Ekyabadde mu NRM abantu balonze kubanga waliwo eyawaddeyo ssente. Mukulu Sendagiri ekibuuzo kino Museveni yavaayo clearly n'agamba nti I'm fighting corruption. Kiriya nga n'enseeraba kiribeera ne mu history. Naye ng'ate process ya corruption ye yalidinze ba leaders okujja. What does it mean? It means that in the next 5 years ze tugendamu kiriza obagaana corruption levels zigenda kweyongera. One. Secondly, ekyabadde mu NRM kiri clear nti aba members aba NRM
tebakyayagala Uganda as a country. Ekibuzo kino nakyo genda abalinga opposition webavaayo ne boogera nga rhythm gye boogereramu it is Uganda kiba kitegeeza bebaagala Uganda n'okusinga aba NRM. Oyogedde ku nsonga ya democracy n'ogamba nonyonyola engeri democracy obaoliawo gy'ataalabikidde mu delegates conference yammwe. Ekibuzo kyenkuweereza kye kino bwe kibanga democracy alimye okubukalamu NRM anaasobola okubukalamu ggwanga lyonna. No. Lilian ekibuzo kyali badde nti democracy wabanga aganye mu NRM kubanga najja kono ne nkugamba Lilian nti I'm not a prophet of doom. Ne President Kaguta Museveni bwe bagenda mu maaso n'okuyisaamu amaaso ffe basendagire bye twogera. Oba oliawo luli kyalumu eggwanga lirijjukira nti basendagire baayogera. Mudakikem. Nayogera ne ngamba nti nno ekirisuula NRM government bano tebalina maanyi gakikola. None of the opposition can fail the NRM systems. But ekirisula NRM kyetandise okweraga ndi kiribeera ba members ba pate bennyini. Okay. Omukyala Rebecca Kadaga tayinza kuvaayo nayogera ku kigambo royalty. Royalty kitegeeza mu kutegeera kwange ndi sendagire nja guma enkube nja guma nemekulya nja kusiiwuuka ng'erinnya la President Kaguta Museveni likyali shininga nga NRM party ekya shininga but none of the voters actually heard her speaking. Okay. So, irrespective of endabika, actually nekano kangayiseewo. Nze kyayongedde okundaga nti abantu bava mu Eastern Region specifically Busoga. Kyekiseera nga ba MPs ne ba leaders aba NRM bali bayiseewo. Balina okukaka ennyo gavumenti n'okukola ennyo n'okusinga opposition. Njagala kudda mwami mulungi. Amalobozi gabwe n'abantu baabwe bafuna services. This is the Uganda we are in. Bottom line. Neyanzige mwami Sendagire Muhammad. Mukulu muwonge njagala nzirewo. Bino byonna byatuuseewo. Naye gwe ki ky'olowooza ku kibiina ki NRM n'engeri gye kikuttemu ensonga z'ekibiina munda? Bwe mbadde ntandika wano neesibye nnyo ku environment n'omulembe guno. Yes, sir. Era nze sirabawo musango Tango Doi bwe yakola bwe kibanga buli omu bw'atyo bw'akola bw'ogezaako okutunuulira Mwami Museveni essaawa zino tuli ku investinga sente nnyingi nnyo okulaba nga omwana we yamuddira mu bigere. Okay. Bw'otunuulira Gilbert Bukenya baali baseka naye yali apulaninga kubaako waateeka mwana we naye omwana we n'amaliriza ng'akoze eki ng'afudde. Juzi nalaba puroguramu kuva wano ku Digitalk gye yakola ng'agamba emyaka 11 emabega talabanga ku postmortem. Emyaka 2 emabega talabanga ku postmortem. So ebintu bino nga bw'olaba abaana b'abatumukunde balina we baagala okubeera, bataata baabwe balina we baagala okubateeka, abo balina ebitongole nabo waliwo gye bateeka abaana baabwe. Kirina obuzibu bwonna abalina obusobozi bwe babanga, because Dr. Tango Doi yategeeza omwana we emyaka egyessalira egy'okwesimbawo agiweza kubanga waliwo ababikola, waliwo president ezibaddewo nti buli omu ali mu ofiisi aga nti nze bwe nvaawo njagala mwana wange yaba abeerawo. Abo abalina institutions ez'enjawulo nabo bwe babanga bagira bajjayo baana baabwe mu byalo era ne babaleeta ne babaweeza ofiisi nga tebabawadde ku basis of meritocracy nti amuwadde ku merit. Kubanga Lilian kinjagala tukkanye ne bannange wano nti wano tewaliwo institutions bw'oba tozimbye ebitongole byetengeredde n'okera ku makyanga their terms and conditions that Mayanja must be subjected to ne Sendagire must be subjected to. Naye nze taata waabwe ne mbayisawo mu mbeera eya kunyukunyu
era ne bayitawo. Naye kaluka NRM kakusimba mugongo. Ati nkugambye ensonga zimu ezakasisazizaawo. Yes. Nti waliwo eyaba conflict of interest. Nibwe kabeera kubanga juzi nalaba omulangira Kasimu Nakibinge. Ngaga nti yali tamanyi nti n'akalulu k'omu mugongo bakabba naye yalabidde wano. Kubanga akalulu k'omu mugongo nako petition zizaalinga mu bina nga baga nti akalulu kabbiddwa. Naye njagala nkubuuza ewantu awo ewaali abantu nkaaga wajja wati oli okuwandiika n'awandiikawo nti wano waaliwo 209. Kati Lilian njagala tukkirize nti tuwangaalira mu bwewussa ebikolebwa byonna bikolebwa ku lwakibaliga. Bwe bikolebwa ku lwakibaliga naye ne tutuuka ekiseera ne tugamba nti Tango Toyi mubi nnyo, Tango Toyi era yabadde ku mwana we. But ne bali eri abakoze biri eri ate ebisinga okubeera ebibi nga bo bawulira abaana baabwe be bateekeddwa okubeerawo ate bo tetuboogerako. Bwe tuba twagala okwogera ku nsonga za Tango Toyi era njagala gamba bano ab'NRM kyandibadde kirungi ne tutandika okunoonya tutuusewo tutya wano okubeera nga buli muntu alwana. Kubanga nakugambye nti ebineeraliikiriza bwe ntuula wali ne ndaba bamuwonge nga batudde wali kineeraliikiriza kubanga ndaba abalina woofiisi eziteekwa okubagabula eziteekwa okutematema ebyobugagga by'ensi eno nga babiwa baana baabwe. Kati nze byane neetunuulira nga siriiyo neesaasira abaana baabobwe. Kitegeeza mukulu muwonge omukyala wano Susan aŋŋambye nti nammwe mu kibiina kyammwe omu kubali kakiiko ak'ebyokulonda already naye yeesimbye. Ati kiri kyenkugambye nti olakinga n'ensonga ezimu okuzoogerako kubanga enkola gye tuli mu nkola ya kibaliga. So ne mu kibiina kye enkola ya kibaliga. Nayogedde ku mulembe, tuli ku mulembe ogw'ekibaliga. Okay. Ono Mayanja ajja kugamba candidate owa Nakawa East yakulira akakiiko ka Electoral Commission ewaabwe. Onogera kyegamba nti tuli mu bintu nga buli omu akola sambala nafuka sambala. Naye ekigenda okumalawo bino eno ffenna kwe kukkaanya ono w'NRM nakkaanya nti twandibe ekkubo lino ne tukutte sitoofu. Ne Vianney nakkaanya gy'ali Mwanguleera Mwanguleera naye nakkaanya naye nakkaanya twandibanga twava kuki ku mulamwa then ne tugamba twavadde ku mulamwa ne tutandika okulaba nga tuzimba eggwanga. Naye bwe tubeera mu mbeera bakola sambala Mwonge Vianney Mayanja njagala kudda gy'oli ku nsonga eno gye tuliko. Ekiri mu NRM okiwulidde ensonga zirimu conflict of interest. NUP ensonga y'emu kyokka ate muna NUP naye ensonga gya raisinze naawe kutwaliramu okuva mu kibiina ki PFF. Kino bw'okigatta awamu oba bw'okizingira awamu kyogera ki ku bibiina by'ebyobufuzi n'engeri gye bihandolinga ensonga zaabyo munda? Tujja kwogera ku bibiina byabufuzi mu sense gye bitegeeza kubanga ebyo mu Uganda tebiriiwo. Mu Uganda baatukolera ekintu kye baayita hybrid. The system gye tuliko it's a political hybrid. A presidency erina parliament eyagala okubanga ne parliamentary system. Multi-party system ate nga state eri single party system. Naye nyumiddwa nnyo okuwulira Sendagire era obwedda mutunuulira. Bw'omutunuula obulungi bw'oti maaso munda n'omuyingira kubanga mu maaso osobola okulaba omutima gw'omuntu. Ndabye obulumi bwa Sendagire.
nendowooza kusendagire yasooka n'essaawa zino yeebase mukomera eruzira ebyo sendagire byabadde ayogerako era bye byamuteeka nawali ne bwe bamukongoza ne bamujja e Kenya gye yali alaze ne bamuleeta wano ne bamuteeka mu kooti ze tulowooza nti zo kooti baabuwe omusango gwe bamuvunaana gukyagaanya okutegeerekeka obujulizi bwa kunoonyeza mu kiwato nga yirizi eddembe lye likyayongera okutaabongolwa omusajja oyo yawandiika ekiwandiiko omusajja oyo n'atandika ekisinde kye bayita reform agenda basendagire ne bagamba oyo ayombera mukazi ensonga ye ya mukazi omukazi n'afuuka omukazi bwe kitaabamalira ne bagamba mulwadde n'awasirimu agenda kufa tatumalira budde bano n'abagamba mbyogedde ndi mukiga ate sinywa sirina bukyayi eri Museveni kuba nammwe mukimanyidde ddala nti mu lunaku lumu oyo omusajja yali bulamu bwange n'agamba Augustine Luzindana bano basendagire baali bakyasoma ti Augustine Luzindana omusajja oyo olowooza tasobya naye nze maaso agange gano amanene abaganda ge bayita maaso mbira ono omusajja yava dda ku mulamwa kyazimba si kyekyali kisaana obulamu bwaffe mu nsiko sendagire toddangamu okubeera ku TV nga nange kwendi n'ogamba abantu nti President Museveni ekyamutwala mu nsiko kaali kalulu okay fine katubadi meeting ku narrative yammwe bwavuddeyo kiki ekikyuseemu so where is the fucking fundamental change he talked about singa tuba tukisibidde no waliwo ebiruma yes nkitegeera waliwo ebiruma nga tujja ku exercising eddembe lituweebwa chapter 4 tuterezeemu okujjayo obulumi obulungi bwa sheeno sennagire embooza gwe Museveni bwe tugamba keep other factors constant katugambe nti ensonga semasonga yali democracy challenge zakalukalu 1998 right okay fine n'alwana n'emmundu 27 emmundu zaali 7 abantu be bali 27 na bakabamba nga tagenderedde long story short nakwata government era buli wazengu okwogerako gyaffe ayogedde ekigambo democracy 40 years later otugamba ki kati sendagire mu FDC omwo batuyigiriza okubeera ba analysts ye muntu asanga wa matafali nasanga omusenyu nasanga cement nga bamusudde eri ebitiyo biri upside down n'abitunuulira ye n'alabamu ekizimbe oba ekitaliiwo oba kitegedde kati sendagire bwebanga ensonga yali democracy tusooke tutunuulire omuwendo gwe twawaayo anyway okukuba obwanakyemaliro obwaliwo tuzimbe this democracy figures tulinako obuwanga obuwera kumpi akakadde kalamba mudakiika ng'emu mukulu mayanja so ebirala nkugambe tubikipinze constant naye bo abaafa ne bakuŋŋaanyizibwa ku buwanga tubalako akakadde kalamba eyo statement nene era emala abantu obwababanga ddala balina ensonga nga bagenda mu ddwaniro okubaako ebirabwa n'omuzibe bebalekawo bw'abanga emyaka 4 democracy akyabakubya mpi awo nze analyst sisobola kuddamu kugamba nti democracy yamutwala mu nsiko sendagire tutule ku TV eno twogere bino ebigambo bibiri ne bwe naakoma wano ekisooka President Museveni teyagenda ku lwanzubizi bwa Uganda government economically because you can't appreciate kyolaba kati nga totegedde gye kiva njagala otuuke waawo tuvudde mu kuwumulamuko mukulu mayanja njagala otuuke waawo nga tuvudde mu kuwumulamuko bano abasajja sendagire beweesibako balina agenda yaabwe tebagiteeseza na Uganda
balina gye baava ne beekuŋŋaanya ne bagenda e Mozambique ne bakola training ne bajja wano kigenderere akalulu k'ekinaana kyali just kyekwaso. Njagala tusooka tuwumulemuko katono. Akantu kansiiwa. Tugenda kudda obenga okatandikirako kennyini gaba amasannyalaze gennyini nako olwokuna. Njagala tugende tuwumulemuko katono nnyo. Bwe tukomawo akasiiwa mukulu mayanja abenga ate akatuwa mu ssaawa yaffe ey'okubiri. Tuli mu kutunuulira obunkenke obuli mu bibiina eby'ebyobufuzi olwo nno nga bwe twetegekera akalulu ka bonna aka 2026 mu ssaawa yaffe ey'okubiri ebyokwogerako bingi nnyo oboolyawo tutunuulire n'enneeteekateeka gye beeteeseteeseemu mu mbeera eno nga abakuumaddembe oboolyawo bali mu kulondobamu abantu ab'enjawulo especially abali ku ludda oluwabula gavumenti. Tuwumulamu katono nnyo tukomawo temuvaawo.